Vai onyambe, mama na banya vai onyambe, mama fina, wali mukazi muzadde, ndaba munange na ina urumu busatu, wana wana wagwa wabana wange, mama fina, president mzabe ni nyamba, nyamba kubanga na kome wafe sicha dayo, darangenda kulaga wa munsi. Uwe natu laba, tuli ganda kawuwa, abatuze nyumba zami njiwa nizitekewa kutaka, utuogele zandi badenga embalaza. Kati bibangirizi ndio mukuba ndino mukuba kyala abakosebwa mu kikwekwe to kino toko wenje kyakolibwa abannema abavunanyizibwa okukolera ku butonde bw'ensi mami oliota jendi sebo amanya go gweyana amanya agange ze na sande grace wano we bamenya wali ewo wano we bamenya okuva otudde paka wali zali rumu zisatu wali azewo bangaki mazewe miaka 5. Okusenga ko mu kitundu kino kwali kutya wesenza kuba statements batero kwa ne bagamba abesenza. Nedda wano sesenza okuba nagula. Nagula nenda gano njina tubadde tuwano obusuulu. Naye olunaku lwacha tebatutegeeza kontino bagenda kumenya nali na kumulimu ze ni mukazi akolera mu wino mfumba mmere. Nali kumulimu nebankubira simu nebangamba nyumba yeweddewo nze gwe mulaba okujja waneno tata yafane mama nafa nebampa ku mugabo gwe nali nina okufuna eri bazadde bange nengamba mukyalo siina kyenyinza kukolerayo kyamaanyi nzija nengula wano wemba nsinziira nsobole okulabirira abaana bange bafunira ekyokulya Nenaku lwacha ne bankubira simu ne bangambe nyumba eweddewo ngenda okutuukaano nga bali eri kwenye nyumba ya neighbor bali mu kugimaliriza badda kuyange sina n'ekintu n'eki kyennajjamu tebakuganya kujjamu nko yadde n'ekintu tewali tewali kyennajjamu nga bwendi bwendi wenasigala n'omwanga abaana bange ono tasoma n'abalala we bakati oba balaze wakirakoli omukyala yabayiso bba wa ku mmere wetuli nze sirina mwami ndi singo maza ngawe mundaba ngawe mundaba sina kyendi obe okulya kusula okukwasa banyote sina wensula ekyoto kino mukiraba bannange kyenfumbako obuji wetumala okunywa sawa nga bbiri nengena nensula wali ku lubalaza wali kweri ennyumba gye mulaba yasigala bwentyo bwendi bannange nema yakoma mukumenya teyaddako mabega bako kyebagamba teina ze sikiwuliranga kwonti oba kubanga nsula wano wali ku kabalaza twali twakubawonga omulaba bino ebiti ne nkubako ettundubaale tufuna okutiisibwa tiisibwa nti nowe batusangawo bagenda tutwala batusibe nga we mundaba ndi mukazi munaku nange nentya era we mala okugisa obujo bw'abaana bange olweggulo ngenda n'ensula wali kabalaza abakulembeze ab'ekitundu kino bibagamba ki ku ku nsonga eno abakulembeze batugamba tebaafuna kutegeezebwa kwonna kuba singa baali baafuna okutegeezebwa kwonna singa baatugamba ne tujjamu ebintu byaffe kusoomoozebwa ki kw'osinga sanga gwe nga single mother ate gwe omukyala gwe baayonoonera ebintu bye okusoomoozebwa kw'ensinga okusanga bannange neetaaga kuyambibwa maama nabbanja vayo nyambe mama nabanya vayo nyambe mama fina wali mukazi muzadde ndaba munange na ina urumu busatu bwona bwona wagwa wabana bange mama fina president mzabe ni nyamba nyamba kubanga na kome wafe sicha dayo darangenda kulaga wa munsi ngandi munsi yange president mzabe ni nyamba mama nabanja mama fina nkulabe ngojo yamba abantu banji nyamba munange nsula bweru sula bweru nze oli akulaba oyinza omugamba buyambi bwengeri ki bw'oyinza okwetaaga bannange buli ayina kyayina buli ayina kyayina nyambe kubanga siina wendi siina wendi nakoma nze ekya compensation okubalirira wali okiwuliddeko sikiwulirangako sikina kyemmanyi nze bwoba okusaba okuva waneno mu kitundu musobola okukkiriza okuvaawo naye nga nteekateeka ki ebikoledde simanyi bannange oba batuyamba ne batuyiriira ne batuwa akasente newekanaaba kati ni nesobola okuvaawo mu mirembe ne kati bango bandagewa sinawa okulaga bannange nyambe
kare namba yesimu osoba jitusomera namba yesimu yange ri 0789 asatu mumunana tano mutano nsavu mumunana ina kaina wadde kabulangiti munyambe banange munyambe buli muntu ayinza okunyamba nendi mubanga ndi mubanga mwenyo mbera ko jaji omuzinda jaji oliondi ngendibo gendi tetuli bulungi amanya gwana amanya gange nze na mawege sise olinga myaka emeka jaji ndi mu myaka 5 mwena wana mazee kibanga si eno mazee emyaka jange nga 10 ngoli wa nebiri oluna ko olubanga mbe nakusomeza ababiri munana olujjukire otya gumbula mu kale twafuna entisa kubanga kintu kyajjanga tetumanyi kyatugwako bugwi nitulaba bigreda nga bijjanga biyiwa buyima yumba abamu tebaalimu abamu ne wadde waliwo tewali tewaweba mukisa tewaweba mukisa kubanga osombamu ebintu byo mu mayumba netusigalanga bw'otulaba tulina abaana nina abazzukulu bonna tulya tusulira wabweru jajja gwe kibyo dduka abibaako onoonera ebintu byayonoonebwa ennyumba baji ennyumba baziyiwa ebintu ebya mu nyumba byonna babyonoona ebimu ne babyokya kale bali abantu balina emitima mibi nnyo ekyo enjosaba abakikwatako nekikwatako mbadde tubadde tusaba obuyambi batuyambe oba balina we batusobola okutufunira ettaka ng'eryo ne batuwa batuyambe tetulina we tusobola kuddukira kati nga nze wenkuze nze waffe sikyayinayo nze kamba buulire nze sikyayina waffe sikyayina era wano wembadde mmanyi nti weŋŋenda okubeera paka mukama lwanangijja mu nsi naye kakati byonna babiyiye tetukyayina gye tulaga tuli wabweru tusula wabweru ebyokulya tetuyina ate eno mu kawuuwa tetuyina na muntu yenna gwe twali tulabyeko okugamba nti tugende tuyambe kabo mu kawuuwa taliiyo kale tulyawo mu bulumi empewo efuuwa abantu abaana baffe tebalina kyakulya ng'abalala babayambako naye eno tewali tewali okay abakyala ensonga zaabwe oziwulidde naffe tugatta eddoboozi lyaffe ku bo nti omuzira kisa yonna asobola okuyamba abatuuze b'egganda kawuuwa tetuyina buyambi wakosebwa tuli mu bulumi wadde akokulya tewali tewali asobola kujja tetulabangayo wadde n'omu ajja kutuyamba kutudduukirira kale munywanyi wange bwete butambudde olunaku olwaleero katufuneko okubatusaba mukama batuyambe yenna ayina obuyambi ajja Expo TV to the world.